Mwebale kwe kumira ku Ugandan Lifestyle. Amanya nze Ssegawa Mulishiti. Ita ku 0705 chenda mukaga kaga 852. Kasita obanga oyagala kusala amubiri. Utandika okwambala ku fitting. Mujukira ng'ennaku z'omwezi 28 December 2021 omwaka gwe twakakuba emabega. Eggwanga erya UAE lyavaayo ne likansolinga flights zonna ezaali ziva mu ggwanga erya Uganda okugenda e Dubai, Abu Dhabi, ensi yonna eya UAE ne bazisuspendinga. Nono kyaddaaki olunaku olwaleero ennyonyi omuli eya Emirates, Fly Emirates, omuli eya Fly Dubai, omuli na Uganda Airlines, nono zigenda kubanga ziddamu okuoperatinga nga we zaali zioperatinga. Mucho mba ntegeeza ki, zigenda kuddamu okutambuza abantu okuva mu ggwanga erya Uganda okubatwala mu ggwanga erya Dubai. Nezo ezinatuuka Dubai ne zigende Saudi, ne zigende wa nazo ziguddwa era zigenda kubanga zoperatinga bulungi nyonyine ddala. Dubai Civil Aviation Authority bano baali bagamba nti bantu bangi nnyo abava mu ggwanga erya Uganda mwattu abamu nga balina obulwadde obwa COVID-19. Era bano ne bagamba katusoke tuba stoppinge musoke mwetereze. Nonno omukulu amanyikiddwa nga Viani Luja nga mwogezi wa Civil Aviation Authority wano mu ggwanga erya Uganda yagaseeko n'agamba nti nno bw'otunuulira entambula bannayuganda oba eggwanga erya Uganda zeritambula 21% oba 21 ku buli 10 omwaka ogwa 2022 bali bava mu ggwanga erya Uganda nga mwattu bagenda mu Middle East. Bwe twogera mu Middle East tuba twogera ku mawanga nga Dubai, Saudi Arabia, Jordan, Qatar n'amalala. Nti ebitundu 21 oba 21 ku buli 10 be bagenda mu Middle East, kitegeeza 79 be bagenda mawanga amalala gonna, that is USA, England, Canada, Australia, South Africa. Negwe weewuunye abantu ebitundu 21 ku buli 10 babeera nga bagenda mu Middle East wokka. Tulaba abantu babeera bastopinze ennyonyi ezigenda e Dubai, mu butuufu eggwanga liba likosebwa kinene nnyo. Newankubadde nti kampani ezitwala abantu ebweru nazo zavaayo ne zikompleininga ne zigamba nti gavumenti yalibadde ebakompasetinga. Naye mwattu webagamba bakompasetinga kampani ezendabira ddala nnyingi nnyo. Kati nno era balaze nti nno enteeseganya zivuddemu akalungi. Enteeseganya mwattu batuuse ku buwanguzi. Kati waneeno omukyala amanyikiddwa nga Shakira Rahim Lama onono nga mwogezi wa Uganda Airlines agaseeko n'agamba nti nno abantu bonna ng'oguze tiketi yo nga mbutufu wandyagadde okutravelinga okugenda e Dubai, UAE, Abu Dhabi eyo yonna mwattu oyina okuteeka bino mu nkola, okifuna bulungi nnyo. Oyina okuba ne results za COVID-19 nga bakebedde eziraga 24 hours, within 24 hours, si kwekebeza week eri eyaggwa n'ogamba nti katika ngende ze njo okulagayo. No, oyina okulaga results eziri within 45 oba 48 hours. Nonno mucho ate still oyina okubeera ne results, oyina okubeera ne results ezisaawa mukaaga nga tonnaba ku boardinga oba nga tonnaba kulinnya nnyonyi. Kitegeeza oba osimbula ku saawa 10 olina okugenda by saawa nga 7:00 no, olina okugenda by saawa 4:05 nga olina results eziraga
your current situation, embera jolimu. Oshegera, chegeza oyino kuba ne results eza 6 hours before ngatonaba kulinya nyonyi. Era manya ntera wova mu gwange la Uganda ngogenda mu kibuga Dubai. Still nebo tukeri baino kukebera. Balino kukebera obulwadde oba COVID-19. Balino kukebera oba obulina. Mucho kitegeeza nti mujumbire nnyo okugemwa. Mwena mwena abatambula n'aba traveling mu bitundu ebyenjawulo. Mujumbire nnyo okugemwa. Kuba kati olidde procedures omuntu zaina okuyitamu. Kifuna bulungi nnyo. Waneno esawa na munana olina okubanga results zirina. Sibi noti negema nekebera mwezi guwede. Ngatona linya nyonyi. Musa mukaga. Oino kuwa ni results. Ezira ganti. Oli negative. Ochuya bulungi nyo. Then ne wotuka. E Dubai. Still. Baino kukebera. Bakakase obato ze. Na burwadde obwo. Ochuya bulungi nyo. Tuli kuburwadde bumu. Torozo oba sirimu. Oba malaria. Oba typhoidi. Ebe tebagenda genda wale liba kukebele. Medical inajikola before. Na ye tulikubura denga. It's a must. It's compulsory. O ino kuba nezo results. Nono. Bomalirizecho. Ngotuse. Mugwange ila Dubai. Na wala gabuli chimu documents so. Nebidala. Era. Wibana vela bakutade. Nga bakebele. Bo. Bagenda kwa ukana muko. Walukisa chenyo nyentebe, omutu wama lomu kebira. Wama gamba soko gende waka, nebo tuke waka. Tose mbele la bantu, era tolira na bantu, nga tatuna kusindikira results zo kusimu. Banano no, chau kana muko, tova muote loba wantu wana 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 kutade. Nga tatuna funa results zo. Baina soka kakasa, either you negative or positive. Teri kuta kugenda, nga tatuna funa results zo. Teri kutambula mu nga tonna bafuna results zo. Overall results zo zitegedde. Overall results zo ozimanyi. Ku Entebbe airport bagezaako kikola naye nga mu butuufu kitwala endoozi saawa 2-3. Kati ne bakikiriyalinga. Omuntu bakugema omanya bakebera ne bagamba genda results zo jazifuna. E Dubai si we kiri kati. Ogenda okuvaawo nga bategedde status yo. Sibi nombu ate tugenda ku tracking wa joli wetu zulante you know birthday. No. Echo mchitekede. Chiregeza. Uwa maloku kebera. Ngogena mwa isolation. Ngobere yoteli kusembele da bantu. Bomaliliza ngofunya results. Na mamanya tikati oli negative. Ngaba kugamba. You free to go. Mchitekede. So. Chirunji nyo. Abadde bagendo kutravelinga. Oba bali batekateko travelinga kati mutegedde bimu ino consideringa nga muddamu okutravelinga byebyo kati awo nga tuvuddeyo aye UAE natuddako waneno mu gwanga erya Uganda minister of works General Katumba Wamala ononono yakakasa intipaka enkadegena kubere gulwao era nagattako nagamba nti abantu okusaabazibwa mu takisi basi ne walalanga baina vaccination cards chinzo obutasoboka mu kiseera kineno he kati nono kati paka enkadde babadde batesa nti abana okudda kusomero egenda kubeba yambako okwangu yebyentambula ne mwattu wachaliwo okusikamu omugwa okutonotono. Jukira pake ene nkade. Wetu wagenda mumugalo gulio gwasoka. Bagenda nebajitereza. Nebadamu nebajizimba bupia. Eranga wetu wagea sawa zineno. Aba Federation for Tax Operators. Baka kasina nebalagantino. Mulimu stage. Satu musatu. Kiregeze naye Entebbe stage emu. Eye Masaka stage, eyeno kati ziri stage asatu musatu zezirimu okifuna bulungi nnyo naye ngabo aba Federation for Tax Operators batuzizo lukungana ne bagamba nti mu butuufu waliwo ebintu mwe ba driver bemuyina okutunuulira
eranga singo bimenya matu gwamanyi uja kubanga emoroka jona abotise abantu bona bona babayiwa ne baba we emoroke enala ekisoka mwino kuwera ne vaccination cards hi kadi eraga nti no uri mugemwe obulwadde obwa COVID 19 yes ekyo kimu ekyo kubiri teri akirizibwa kulinyisa bisale byantambula omuntu wabanga agenda mubende nga aina sasula omuntu agumna ekishundu oba ebiri teri muntu kumuza za mitwalo ena kubanga mukulembeze weggwanga yavayo na akirambika bulungi titakisi zigenda kuddamu okutravelinga normally webanga aletwala 14 bagenda kudda 14 naye mujumbire okwegemesa kati nonno gwe kasitona ayongeza ebisale byentambula manye kintu kimu bagenda kuyiwa takisi yo bagenda jikansolinga bagambe nedda gwedda wali ebbali omenya amateeka okifuna bulungi nnyo ekyokubiri baddereeva nammwe bakondakita mulina okubeera ne vaccination card. Aj Muhammad Karim nono ono nga chairman wa okupaka enkadde ebyo yasobodde okubanga abyogera ngera abategeeza bannange mujumire nnyo okwegemesa mwe na ba taxi driver namwe naba na abantu aba bulijjo wakati ebivayo biraga nti lyeri gundi ezimu amalwaliro agamu kabadde kafuna abantu 10 abazo okwegemesa sawa zineno beda bolinze emirundi eki ebiri kitegeeza nti kati abantu bajjumbidde nnyo okwegemesa yes kirungi nnyo namwe abatannaba kwegemesa mugende mwegemese kubanga mukimanyeji ti obulwadde oba omicron mu ggwanga erya Uganda mwebuli ago tekakyali mawulire kati mukitegedde mwebuli so mujjumbire okwegema ndese gamulisha.